Morozi Agustino w'emyaka 32 mulimi wa binyanya mu nsoze za Kanchiro mu gombola ye Kamwezi mu muluka gwe kya Buharwa mu district ye Rukiga kwika 5 kwendimira ebinyanya binyanya bino nabitandika 12/8 yasomira ya kuguka mu bya hoteli nga yakola ke banga tono mu hoteli ya bayindi olomako kwa 2/8 nachalako mchale wawe nanoga ye binyanya nabitwala ku hoteli gye yali akola nasaba bakama abo kukolo mwisi, era abantu ni bagu omerwa nyo. Ninda abantu kajisi, abantu baka agala. Kati ninta andikira awo, ningenda kushopu raiti okunonya maketi. Ningenda ni supermarket sendaro kufuna maketi. Agamba yada yonaleta kile ndala 5, oronata andikira oku okunonya akatale. Kati wena maro okufuna maketi, eringa wetuali tulima tuwaine miti mitono tono. Kati ninzira mchalo, ninta andiko okulima. Agamba wakawalwe mitije binyanya ebiri kuyafuna ensigo na simbo musiri gw'ebinyanya gwa yika 5. Seed zezo nozaanika ku musana naye nga siguno omusano gw'amaanyi. Ezo seeds bomala okuzaanika nokola bed nofuna akatabi akalimiroko nga bwe mukalaba noteekako bed. Awabula nti mumerezo oteekamu ebikimusa olonosaamu ensigo zo nga bw'ofukirira era ng'agamba kirungi ku mmerezo n'oteekako n'akatandaalo. Kati ngaffe tukozesa masaga mbuzi oba gante ge tuteekako. Kati bw'omala kutematemako kalimiro oteekamu busiidizi bwo. Bw'omala kuteekamu busiidizi bwo toteekamu nkumbi olina kukozesa engalo kubanga bw'onaateekamu enkumbi bugenda kugenda wala. Bulemu kuvaayo kati bovaawo oteekako ebisubi waguru n'osigala ng'ofukirira ku machano olweggulu kubanga byobya ekyokulya kyakyo ekisinga ge mazzi. Bw'obeera osimba ekinyaanya obye owulira ku bugazi bwa futi 6/6 nga kino kitegeeza nti buli yiika egendamu ebikolo 145 futi 6 okuva ku kikolo okudda ku kikolo oba n'okola futi 5 kusinziira obugimu bw'ettaka nga bw'obulaba n'effe owaffe tukozesa futi 6/6. Kati muyike 5 Morozi zaalima alinamu ebikolo by'ebinyanya 2/2 era bw'obeera obirabiridde bulungi osobola okukungula buli luvannyuma lwa wiiki 2 okumala ebbanga lya myaka 6. Ebibinu byo bw'oba obirabiridde bulungi buli muti nga kiyina manyuwa nga kyafunye enkuba omuti ewiiki osobola kukijjako kilo 5 oba kilo 8. Omuti ogumu osobola okugunogako wakati we kilo 5 n'8 buli luvannyuma lwa wiiki 2 ekitegeeza nti mu nnimiro ye buli luvannyuma lw'ebbanga eryanoga kilo 1.8 bino atundako mu katale ne supermarket ate ebirala n'akolamu omubisi. Waliwo mu nnimiro oluusi bwe nfuna ebintu nga bingi ne bwe nfuna bingi nintwala mu maketi oluusi mulimu ebyengera mangu naye kati bwe nkola mu kajuisi omuntu agenda kumala emyezi nga 6 nga bw'anywa ku kajuisi. Buli kilo ya binyanya hajitunde 15 ate juice gwakolamu amuteeka mu bucupa obwa mililita 3/5. Ecupa ya mililita 3 hajitunde 12 ate ey'ebitano n'agitunde 13. Morozi alina abakozi 7 ab'enkalakalira n'abalala 15 basasula buli lunaku. Aba buli lunaku bensasula 7, ab'omwezi mba mbasasula 2,000. Wakati we 2/15. Na yeye balanga mukozi ku famu ye era yasasula 6/5 omwezi. Na kirungi okuma na dala ebitabo nzo mpandiko kusinziira kuva ku famu okutuuka ku factory oba mu supermarket. Era we supplying nkozesa invoice ne payment voucher we bansa sudde. Ato okukuma ebitabo kiba kirungi. Abamu kubakola nabo baluganda lwe era bonna abasasula bulungi. Morozi alina ekirooto eky'okuzimba factory enene n'essomero erinaasomesa ebyobulimi ku kyalo kyabwe. Manyi nti mu maaso ngenda kubeera ne factories nyingi ate nga seemu. Emu ng'eri wano mu central endala ng'eri ku village. Ngenda kwombeka essomero ly'okusomesezamu bana abaana ery'ebyobulimi nga nsomesa bana abaana. Agamba nti mu kiseera kino aliko bayigiriza okulima ebinyaanya era agabira abantu endokwa okusobola okubirira bafuna ensimbi. Abantu bonna tugenze nga tubasomesa bonna bamanyi okulima bino ebintu. Mutebi Sulaiman yakusakidde kulire lino ku lwa Bukedde TV.